Oluvannyuma ate olwa kampani emu emanyiddwa nga NIMD ng'eno yeteeka omusimbi mu Ipod kyaddaaki oluvannyuma lw'okuteekawo embeera n'egamba nti nupu weba tenneegatta ku kibiina kino nabo bagenda kujjayo omusimbi nga kampani ya DGF we yali ekoze. Ate mwattu batandise Obivamu aba opposition abalala omuli FDC nabo bataddewo embeera ne bagamba nti bulijjo tetukizuulanga nti kibiina kino ekya iPod platform ya genoyoweri kibwabula Museveni okubaako engeri gy'afuga ebibiina bino ebya opposition. Kuprejan Media ate mwatumba nyingiddewo okubanga nkuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Nagamba osookanga no-likinga video bw'oba omaze omwata n'ogiwulira mpaka lweggwako olwo n'okomentinga endowooza yo. Jordan, Saudi Arabia, Abu Dhabi, Qatar, Dubai, Oman, mwe bali kubanga ate mwatu ku mukutu kwe muli. Ne mbagamba nti essaawa zino tuba tuyingiddewo na bagamba buli luvannyuma lwa ssaawa emu tubateerayo eggulire. Oba toli ku mukutu ng'ate mwatu oba ogenda kusubwa. Kyaddaaki Bobi Wine ye sizoni eno yazze n'enkola egamba nti ssaawa yakulabisa era mwatu kyaddaaki yalabisizza ekibiina kya iPod olw'ensonga yagaana okiteekamu NUP oba National Unity Platform nga emabegako yali yabagamba dda nti ebyebibiina ebituula wamu ne Museveni okubaako bye bateesa mwattu bikolera genoyoweri kibwabula Museveni. Tewali nsonga gy'oyinza teesa na muntu asiiba ng'awamba abantu bo. So Bobi Wine ye yagaana ekibiina kya NUP okubeera mu iPod era mu mbeera eyo bamusiga nsimbi abakiteekamu sente ne batandika okuwithdrawinga twalaba DGF yakivaamu ate mwattu ne NIMD yataddewo akakwakulizo n'egamba nupu weteegatta ku kibiina kino of which Bobi Wine ye yakigaanirawo nga lumu bo nabo bagenda kujjayo omusimbi gwabadde bafandinga ekibiina kino. Kintu kino ate ne FDC yagenze n'ezuukuka oba n'ezibula amaaso n'ekizuula nti ate mwatu bagenze okiraba ng'ate ekibiina kino bulijjo bali ku platform ya genoyoweri kibwabula Museveni nga Bobi Wine we yabagamba era kyaddaaki nabo bavuddeyo okuyita mukulu amanyiddwa nga Ssemujunganda yavuddeyo n'agamba nti amazima matuufu naffe tugenda kwesonyiwa ekibiina ekyo kubanga ekibiina ekirimu Mao ekirimu Akena bano ng'ate bonna almost bali wansi wa Geno Tibuhabura ne balabira ddala nga FDC yongesigaddemu teyina makulu kubeera mu kibiina ekyo okusinziira ate ku bo nabo abagamba nti bakkiririza mu nkyukakyuka. So ne basalawo ne bagamba ebyaddala kibiina kino naffe katukyabulire katukyabulire kubanga ate buli ali kweno platform aba supportinga agenda John Museveni. So byebimu essaawa zino ebikyaliwo nga tugamba nti likinga commentinga era subscribinge wano ku Pregen Media.